Mr. Jaro. Alipoa. Wewe bodyguard au vipi? Namba 5 ndio ile job wote. Unaongea Kiswahili au unaongea? Kiswahili ya Brenda. Elewa Kiswahili. Unakwaje? Mzee wa kazi mambo vipi? Unakwaje? Uko Kiswahili? Sawa. Maisha mazuri. Mazuri kwa kazi kabisa. Haina noma. Haina noma moja kwa moja. Live SB4 Media, right? Ndio. Nani ya nyumba? Kwa program leo kwa kulinda kwa mngamo na yeye wata confirming kwa timu. Hadi zina kulengera. Nani sija kwenzi? Nani sija kwenzi ni hali na kulengera backstage za bakola kwa interview yao. Ni of course na ijaga kwa surprise ya at the end of the day tuliba Uganda. Na bacha liba Holland muganda wono. Na tatu ina na msaigo tugata ola tuliba ndo. Hata tolo msaigo wa wino. Ala byona byona bibera wo munsi. Mbera ngati mukanyiza bakati mutegera ganye. But that must come to an end at a certain point. So then get a crowd down, I name Kwan Bakwan Bang out. I need a performance. Was it? What you made Banga, you know, your performance at school. You know, we go as soon as the Zimun Kulava and Yoga was coming here. So, anyway, can we say your end to the way today? Saja Kuba, I'm sure. Why not? They don't send the one which you, Lambo Avataina, Avatu Guani. Knock my salute. Yanyi be the seven year Kayimba Kesem, but you go to Kriva Jim Yimi. So was the defining winner. You know what I mean? So, Yan Sangamu, eh, Laksago to Laksaka Colette. Nalyong, it will be dead. Nalyong, it will be dead. So, anyway, Katim, until you go on to get it, that's when I jam coffee and out of it, had a corner got on over. Yeah. You forgot to go without photography. Silaba. Oli nali mubirenga si bamfu wanga bwatyo. Ne five bwema zoku kwata oli nanyini nga tudde. Ah atuyagala oyizo kono ne bisigadde. Ustegera. Ane chira tuli bantu bakulu tuchali myaka jitwali. And on the other hand, tukiva ji as much as mukulu munange ne muto wange. So I should leave as an example. Ustegera yebo bata sode ku reaching out eri muganda we. Nzati ndo mu reaching out. Ustegera wale ko mutasa zo mukule ku. Kizibu. Yeye kati SB4 cha kigani. Tusose ne tukwebaza kutukiriza tetu je. Amina. Tuyanza dokita. Amina. Bichi sana. Tuliyo tutetekanya muganda wafi. Twachu kwa asaganya. Tulabenga. Afuto koma wo. Wewe muli ba kwa mwebu za buza. Na music. Ya sikuli ma music bomla music wo mukola. Ngo mukola nga passion yoka yoka. Of course passion ilo kwa ne mukola nga passion. Nga to mtunide. Your business yetu kwachita show. What was show? The business. Business is the future of them. You can't have mind for business. You can't get off cheating. But why not options? Ngabofuna muka gundi olokuwa balaba wembera okubanga temu attached by nechi bila tateka wo chimozibozi mchigwa matuga ngichongera kuchongera kwaula nuri chitabonga chikulumiriza ibo tayagala muganda wo tonsanira awulide nuri chifuluma nga mwana echo chivewo echo government chino kubanga chongera yo nkolagana chongera yo yeah tenesi dala ebibanga byekwaso mfuna bulungi nti abantu bayiga okwekwasa ebintu byebatategeera njaa kutegeeza nti Clever je si miyimbi oba muganda wesoso obutakanya naye ne radio ne manya ne wizo twalipodeko tetukanya embeera bwetu bebeera kwatusiri kufi gubatona nga malayika ayina ensonga ze nange nnezange naye at the end of the day tuli ba Luganda, you know what I mean? So kakati abantu batekawo embeera bayife twavuka ba celebrity nti buli omu atekawo embeera edogo smile byakoze bitya oyo no sense at the end of the day ekisoko singa obukulu mwage nokulaba Clever Jezi nga namulaba dda kitofu ekyo
zina mwagaliza ngati muna mwagaliza mwayongera ko bongeze sendiza mangapo wagize ye kenye ya kugama nti mu studio je yasoka kuingira mu yali yange mufuna bulungi nitugabana omulimu kati yembera ye dogo byakoze bitya byo sibitegera saka chikulimire bwere amarachi nachi jeyonga chintamyo kubera oluyimba ratu ino chibanyonya abantu chikumulisha mutala ibona bachimanye oli dent why kino kimugamba kiki nanga mse I'm very happy chemfuna mwesanyu nti why bwetubanga twasinkanya ku stage munaye twanwe sula kwatagana mu yombera naye ekyo kyowulidde nfulumya nakyo kiveewo mu maso ya kiveewo mu maso g'abantu nti ekyo kyekiringa ekibulu kiseera kibateeka wakati babiteekawo naye ate nja kugereza mulaba nabo nja mbatangaze nja ku example yange kenyini maze emyaka nga ebiri nga music mukola kitono ekimukozesa ekiro kwamba deni n'ebintu aliro obudde okusinga music ate ngaebintu aliro obudde badde family yanga naye eri important. So tosa music yona alinga bwalaba gym. Tosa akikola gym nga tuwalidde mmere. Ero sula kuma kilo kumi nga kalinga ka kilo kikumi. Ero tulikira ya mazigo basi yonoka omuza n'okadduka. So ne music is a state of mind. Last 2 years siyimbye nyo because mbadde n'ebintu aliro obwonga newenyingira mu studio wenyimba tubikola ki? Kati n'omukulu ono naye ojja kusanga ekyamukendezaamu speed. Ebirowoozo n'ebintu ebirala. For example yagenda okuwumuza music nga tanazimba nyumba ye. Hilo nyumba yu mamazo jima liza ni suri na jima liza na gaka chitude mtu kwa lechi. Suri tena kwa dokita. Tena kwa cheche mbulamu. Mbulamu, kileva. Suri ya mbulamu montaz. Montaz. Step down. Mixer. Oji plufinga. Oji gala. No kuzimbi wa. Datu batu tusaba tutuwa leyo. Echo cho tukena chikola. Ule nsomanti. Kwanga kwe ya galiza. Okubanti kibangaze benali omuchere tugija kumpobeyanga kile bajalia ali antungu you know what I mean ne ate chera njagala tuchikwasaganya omu ne family ya fefe nanga abantu kubasinze le kanze ndiyo although ze namukumanyi naye nali yakade bulimu chimukwateko kulanzo tudukirire funga tudedukirire nga abo luganda era njagala okchimekinga clear nte mabegako wabade osfago jemba demo awo bali mu stago ya manyi era nagambye jo ku TV nti sanyukira okubonerezwa kwange Papa, chine chafe chivade cha kubanga tu atachinga. Wabula chini ndabanga mukama chikola ko. Echange chisingo bukulu. Kudawo. Era nagambi mauli na nabagambi. Olunakulo bulimba wano mu Uganda luvewo. Lulipressing weno olunakulo lokutabagana. At least. Yeah, kati olaba. Nalutunulidde emikutu egimu. Chenja umeke ya clear ya abantu watu lakusawa zino kwa SB4 Media na TV zendali zitulaba. Natulida abantu wanji ya bambu zaro. Hachi Muganda wadomu laba anga kwebira. Anga tofayo katu wakinze comedy store. Muganda wadda kumumatafari. Ya kusebitia. Echunja wanchilambu lenti. Kileva jensu inati wadda kumumatafari kazimba nyumba ye. Elani Papa Studio mlabo ya limkuzimba nyumba kumumatafari. Yububuna njizi wabwe. Zena sura gangu gagula gagaya saroga kulechi. Agaya kubili. Siti wadda kumaga kutunda. So echo sichi bone rezo. Echo abadde akola buvunanyizibwa bwe echo nyaki kitangaza abantu echo okubiri Clever je muganda wange abera buloba era yes paraso yandagirira naye munango laba nyago juketi naye manye wange ufuna Clever manye yo yes so basically bambi echo bibadde olwembere etekebwa wabaki abantu sagala abantu badde batake kufula big deal wansonga nti si Katuna bwe yange mulira bami nantu sawano. Oli watambulide kizibu kye sija kiraba. Neta kuntu baba ine kizibu na chimbulira. Ofuna bulungi okimbule manyi so chenganga ne chenganga nena tula abantu amwira abettima era basigala ngembera bo bagala mbere ya tusigala ka tuvuye sigala tukwebira tusigala tudda mabega. Ono 2020 twakula ne myaka ana. Okay? Kleva je naita chali mwana muto. Era achiganti okubonereza bakwe yakola ki? Yakwaniriza. Kulansoba yafuna mwe chokola ki? Ekyo kuyiga. So njagala abantu abo mbatangaze nti se sabalata bizibu bya muganda wa. No ne ekisooka nalabanga kuwa bloka kitufuna kiraba naye yali akuwa bloka za kuzimba nyumba ye
ufuna mulungi nga papa sidi bwako banga palasone bwako bamulo bona bazikuba abasoko zimkwezi mbire ebintu kulansika yo basic need yetagiba njagala bamvunane vunane tinga chitute banga okuba nti muko atagana nga abo luganda ebisigadde ebizibu nabo binyi badu babira abo bakozeyo ki okay doctor wada mazemi yake mekanga mtu ko babiri wemuti ajakunyenyera clever myake meka atometi ku muganda like from 2009 Yes. Bamu alaga koko TV, imuwala mzee maji ya soke dadala. Ela ina inyumia na nye. Na ya tenge, ila bilimbi ya family katatisi ya kufuka mjiga nyo. Oba mtu atali mwuri lile, kudida koko TV ya tita nko kwenye nyumia sikola chi. Biesimanyo, babi ya mianyika tita nko binyo ilangatifu sibi yangi vya bakuru wa fabatu zara. Na bantu wa wala eche songa, bulivofu nye mzee maji alichano kula. Doktor, ozeo koko lebi vuru. Muganda wongaji alingu mayiti msajja muimbi wakabi wakabi wakima yuto mita nga kubivulu saba saba ziba chono chinja la nchinyo nyole ni kilevajia na anjuli ya kilevajia kus legend saba saba na muita na kuida palaso ya palaso na ajia kunye na mugani palaso ni kilevajia wa chitumuleta ku legend saba saba palaso na neo nisana ngamba yu kilevajia sanyo sinye lo kujia kola chie ajia kujia ne mazima utufu ku last minute sija mune nyana sija kwenye ya kula sabu iliba concert yange ya mwaka na getting occupied rehearsals kwasaganya bino kwasaganya matala kwasaganya bino kwasa ni binsukako so nesu yan parasi yali achikola ko era ku last minute kravije na atalabika ne truthfully yakinzo kola chi kale ya uimbera ya limu communication breaking na yenge era all the same nina legend gwanga muje bwe kulachi pite gwanga ne zita kravije cast muise ku legend gwanga muje aje tukube chi kireva batu ise Elantero kugamba nga nti mukaba bwabanga akiriza sina wenganira. Yeah. Ate bwaganira sina wenzikiriza. We wawo chinanchi tekere mukama. Keva, oyiro to kudamu kubanga tutudde ku meze mu ne muganda maze myaka 10 nga temutulako ku meze eno. Ya mpulira bulungi kubanga there are some issues that tisobola kutuukako. Naye owulidde ekizibu ekiri awo. Nti waliwo ensonga ziri mu ndeeri ezireeta embeera gy'atasobola naye kwanukulako wano. Ekyera njagala abantu bakimanye ezo ensonga zigweranga mu famire. Naye weawe zituuse okuba nga weekitwe bwe kiri. Bajjewo embeera eri ogamba nti dogo nti ki okuba nga baleetawo nga baleetawo ekintu ekyo. Well kati zenga oba ofunye bulungi. Waliwo issues ezibadde mabegaawo nayitako papa wange najja namaje gange ngenda kulochinga 3 albums and go naye kino kyagala era n'abantu bamanye nti gwenza nekuguza sukali kuduka nekuguza emitwalo 5 mpadde 10 fena tuli mu kigezeso kwezo show breaking yange yagendera ddala ate kubanga nze saina sponsors saina naye nga njala ntekemu nkolenga ki So any mistake you make in business is solo causing omuntu gundiye wansi kutaka. Any mistake you make in business is solo kudda mpaka. Nyo damu noberanga you know. Kwa kuvola kwa chale tembere ne badde okumalamya kokubina. And sponsors baduka. Naina moon bag. Naina aba moon bag abampa sound limampa de banta demo ku ka advertisement. Ngaba support ze come in any way. Nations na za gana. Bako shemu. Era usadda yo. Kate wa manager wange naye nakutuka. Holiday. Yeah. Ngetubide. Nakutuka. Ngagambe tunajidi yange ekole. SB for naina nawe kukabira Yesu kali nandi kabidani. Dr. Yosho jijukira. Yeah, mbijukira naye njanga kujukize naye na commitments zange omuntu. Okay. Nti well nakirizo kwera wera nensubira kubera yo. Naye kiri nyiro cyakuremeza nti mukama ya sala bisingo bunji. So Sisi wila nachikola mkotogira kwa mkugana na imu kama teyansu mwuzi. Yes, na yenga all the same. Butuna dwelling enyo kubintu evili in the past. Tetujia kufuna mcha cha kwenye midizamu. Njaga nyozi kizima na Uganda nti. Waino kwenye utakanya, mvemo kukanya. Waino kwenye obuto, mvemo wabakuru.
buli kimu kibako difference yacho so nali yagadde nnyo twenyumirize nnyo mu kitwatuuseeko kuba kitwatuuseeko iyo ntandikwa nki mpya bwetuna kibanga bwemunaakola embaga nemuwasiza mu ngoye enkadde mba temuntanse lugendo lupya mba ku lugendo lukadde so njaga nnyo tukubire katona mu ngalo ayi no lugendo lupya nalwo lugenda nga mulimu amasengere teruguka olukadde tululeke yes so nze naliroza nnyo ngawa kirevaje nange ni msajja mukize ene sapuli ogira ngawa gandi mukama asobosezza okutuka ku lunaku luno abamunga radio lebatatu kako abamunga ak lebatatu kako so nali yagadde nnyo twebaze kitwatuuseeko ate tukibumbe munga kirevaje byagandi twabumbanga naye obuntu kitufu twabumbanga ne kirevaje zikirevaje yali best friend wange ndi mwana muta kubuliyo ayalete bomba nga tuva ku chachi nezuka lengene wa anko john bu kenya ne tukirie yo wansi mu etula ne tubugira mbidi babya abazimbi Letuvuba obwennyanja nzeraffe mubuuzo nakimanyi era kibali benakeera nenfuna ku ssente nenfuna obutereevu abantu bamujeregera bagandi yali houseboy wa Kamiru tabeerangako musajja wo tunamuyitanga mukwano gwange muganda wange eri child friend wange ajje nekisanga nti yayagala muwala wange Aira tina Aira namukola ki era nga Aira bwemunoonya bwoti abeera nani ekyo abantu bakiteekamu olujeregezi nga bamanyi bannayuganda entegeera yaffe naye kirevaje eri kyali wange ngojeko kuba tusumisa kuba oluganda nenga tuli wa mukwano onfuna bulungi naye kirevaje abadde mukwano gwange emyaka gyonna nga tulubaana batutuva ku chachi fenna ne tukirya tuvuba ebbumba nandetera ebbumba nandetera obwejjanja tuwugira mbidi batututeko nengoye ne tuduka byakoze bitya naye munenga benagamba ensimbi etupangula kirevaje bweyakuba yo kuyiti aya nagula supra namera owawatiro nga nange sikyamusobola nengamba akusigibwa kana kakana katukwatagana katika kakanye katukwatagana tutandika kuzima biki dokutanga wogambye nti ebikadde bino tubijjewo kati tuze kukwatagana yes please tutandise chapter mpya tutandikidde ogwo tusinga mukino ekyo no nakubira kirevaje kenya ajja kunja we nava comedy store nasaba papa CDSM kwamba nali wo yes nemukubira nze nsubira mutima mulunyi nsubira era kinali roziza nyo chemba dente so mwami ono ja tugendeko mu studio tuyimira ku bantu ebintu ebanyumira ekyenze kirambwe namukwire kina musaba ne mugamanyi kireme kumawo kirevaje musajja muyimbi mulungi nze mumanyi abanyo kuyimba ne mugamanyi tukwatagane tugere mu studio tuyimbe oluyimba mwena chanjuli de palace mu mugamanyi tugenda genda ku studio kirevaje kati a ati kati sebo goyagala genda weka nange kenyini tukwatagane nze ne nawe ne kirevaje na buruganda mwe mulabiyo ko wano papa wa fe palace agama yakola mu studio yange papa jangu ano studio yako zema njala eja kuluiza project mulabiyo ko wano eja kuluiza mulabiyo ko papa bampuli de bibula mu studio ngabyeta kama olukungana kati atika abantu muzeko na ombuzeko okubulangana kuba kwa babiri Papa tusanze okulaba. Kale bros. Tuli mu kachiko kano kwa kutabagana. Yes. Tuli mu lunyumia luno. Lunyumia. Lunyumia saba nyuma. Ashraf. Kameza kubaka kalu. Yeah, kameza kreva jiko diloka kwa sagana. Kwa semyo kumi chivuru kuna. Nina kwa sagana. Kamili nina kwa sagana. Irani. Hey. Nota kwa sagana. But wewe kukunywa kali softi. Kamili kwa sagana. Chia. Icho na chuo kwa bagami utumi masaka. On to be on. Papa. Bane mtu wewe kukunywa red buru. Tunywe ku. Ita mazagali warm. Anko abatuze bansabye collabo gundi na ude gundi yawe nene nyo ngesaba collabo I wonder how it can sound like but that's what they want but we record that mixture ngepologombe bogola bwanga mujje omukuru naye yasimye yagamye nti a doctor tamuleka yes necessarily yo manyi mwana tugenda tukula tufuka abantu bakuru tuine bizubu bya basajja abakuru tu ekisinga obukuru is mukwano na Luganda ate budu yetugenda tukule mikwano jikendera no bakwano bafamba genda watu vako batambula tuddawa so right now tu wetuba nga we are doing it with love twatandika omwikuimba kuno fenna kirevaje aliye kawempe kamilion naleta ati ono ne tumwegomba ne tutandika okuyimba nange naliyo nga tuli bana bato twatandika tewali na sente twatandika tukuba masepichi twatandika omukwano ogwe yes nga twagalangana so I don't even think but tunachikolera abantu nti olokuba abantu bagambye I think chigenda nakubera plastic
tuddeyo ku kiri kyennyini eky'omukwano gwa music gye yavanga bwe yajyo kitegera clever ekyatutuuzanga ku kompyuta etugamba bannange tukikolere yes kwagala kwa Katonda tukiteeke abantu bajja kyagala tebalina choice Katonda ye boss wa buli kimu yes nga bafaani nabo basobola okusaba Neta tusola batusako bulichemu kusaba netu chijemu kubera anti naweze kugome mu collab ya Feneka million sokoleke sokoleke songeri noma tumukirize kebaje muyaye muyaye ali mukubala ali mukubala ya kamilion eberemu ya palace ya kubiri yewezeleyo kusatu muyaye first step down First step down. So get tumble mu nono. Kanaji. Bobacho yagala. Ebirujja bikole. Okay. Haba natural was echa. Kwavude mu bangane kusaba. Basabi babiri step down. No. Yeah. Chengamba. Nze sina kamiro ka music. Asika kamiro yoga moto. Step down. Nze sina. Aneda kan ku example. Linda ko nange ku example. Olaba Chameleon mukuru waffe. Fena tumwagala tumwe ekitiibwa. Nenyinza okugamba. Ebanga lye mbadde ne Chameleon nga aina ne studio ewaka. Oluyimbo dukola naye ndukoze last year. So nga te mbadde nga nina ne chance ekola ki? Ekola naye chikola ganze sina chi kamiro ka music njagala music ulinda ko anko wange tata wange njagala tukole ebintu nga cha love nze chincho ne chitali affiliated naye nga echamwe namwe gumala tamu sakada mulungi omu okay bambi si suggesting a movie ntigamanti ataya jemu chinu chafi neda there's something people want to know no kulaba ko echiche nechange mu mix yemu bari sura jibagala okusoma bari wesi ya bari we take jibitaga oshita mwana so choko chilekemu tutukize kuno bro the picture jemba dench tunulidemo picture jemba dench tunulidemo okay jemba dengamba chengeza ko okunyonyola kubanga mbozi ya mwenje guddemo bugwe sitegede muze mu kitwala okisegede mukuru wange kati jemba dengamba nti jemba de so excited kubanga family ya fe tuli bayimbi ate mu East Africa tuli bantu ba manyi nnyo ate tuze tufiirwako emuku ezimu ku mpaji olokuwa tetwako sabudde kola bintu binonga tuchaina omukisa n'obulamu nze ndibera onenga obasinga nkyasolokolo limba ne ekeba nange kati chenjo geda mbadde nsanyu senga manyi nti oba tugenda kola nti nga the great generation ya fabazukulu nembanga luwe chintu ekirala chemu ina plan yacho echo tugende maso we wawo bachisabi bana bayine ensonga zaabwe Gwechi sobolo kubira kisumuzo for something dinda si yeah chimba denga yeah nega chimba denga mba kongera ku chapalaso na chonti ne project ya palaso na ili big ili big time kali we wawo abantu basabye sokere ku project ya ne atira abantu kwegezibwa za bana yuga kwegezibwa za nyo kwanso ngati rush te mwatu sabate rush mwatu tesa tukwataganinga abantu before we did so njabanga mutese ebintu ebyo musoke na mumpe credit nti nakwata obusajja bukulu bwange nensetuka n'invest buku nekola ki bali wange tubidde nengenda kushu ate saagenda kusaba no nagenda kuwagira nze ngoje kukireva jigo manyi ngo muyimbi wamwe nze muganda nga ten otherwise nchimind musajja yesu bola era ina chiye koledde chibana kwata musawo ne mufu wanga bwamfu olala nali kushu ya birthday ya Wizo manyi ya radio twali ku exolonge Wizo na imbo ulimazi ulimba ulisiko kunyumira mba good life omu nkabya na mazika walita obudde wa governing abuli chimu yatali kuguyimba oluyimba oluparaso nali nina kusende bemfunyemu awo nali milioni zange zaali nga ttaano I swear nakwata senza nensembera Wizo yali ayimbira ne mufuuwa bwe nti nga sifaayo bazigwawo nafuuwa muyimbi wange saafuuwa muganda wange era sibone comedy store sazze nga musunzi sazze nga muganda unaze wa muyimbi wange kwa sikulabangako ebbanga lyonna nafunye omukisa nti lw'oyimbye tisiina show nenzija era so nzirayo ku nsonga eji natandikiddeko nti bannayuganda baleke kuteeka magwa mu bintu byetukola lwa nsonga teri kumweyantu magenda kulaba kuleva gye ate teri yabatuma
teria tutu manzi nono kuba baluganda ne palaso so twatese we mbere nungi zulaba comedy story nyini nyini kama wangu jukira runi nakwate simya nenge kula chi ne chisaba papa sije simya ne kukubira ne kugana yo manyi chenda byao ne sanyu tu share yenze ne nyaliza juanjaniliza sebo nkwebaza mudu mazima matufu kula so nali subira kwenti uli bigambe byali baddeo nice way tubonwe najiwa olone kokola chota akola bana katinze ngo umuntu alina amazima umuntu atyale katonda bwenyongera yimbere yobukodo nembere te yagaliza mba muntu mubichi bana kwate simu ya chesikola ne kubira egaba kintu kyo kitukoze njala tudde musinka ne chive nze no mbadde njala mbadde njala kujja waka yes either erichi berewe chiti family to home to home you know ereme kubera table even before this news sebe buloba sijja kuloba ngenda ku cha neiba bayino kumanya ntinawo inayo sele mpaji zifanana ko ngafe bari me kuroza amazima go chimayo lo friend wangu mpalasa alita chimayo msajja muganda wafe na muganda yo muganda ngamba sure actually nako bari soko nyiga ina ngamba nti hey, are you looking at signing him on Leon Island? Nemu gambo Leon Island forever we waji so come. Nangamba eh, bali sinu ngati umuganda ngatachi uliranga ko. Sebo fena tuina kwezimba, palaso wanchali dako, abakulu abandi baneiba ngene bandaba. Nganange sebo kwesigamiye ko nga palaso wange wali. Sebo nguma, nange bwenchali. Ndo bakula babuliru nako nebaga. Ee, nguma ka sebo. Urujalo apa rugera kwa babinywera. Bakwa na bachala cha. Nani mwangu tulako kulai. Ah. Era wano nacho wano nacho nyongera nga. China sobo kamwana. Twa na bagna bagani sagala tikomao. Kirevu olaba muganda wange. Aka kazina. Ufuse murungi omu. Njakuliawo mwana. Asokayo. Neka soko tubuze bechu. Nina kubuze bechu. Eh. Kugwe nona ni mukuru mune. Treva je mukuru nyo katuliza bakuru bwana mukuru wangi bada ndine kunyangamba eh ah just ngamba the point je njagala mpiseo if I could talk paka zindalo mkama mukuru wangi tata chiso kisoka bwana sala na matombi ntumi noma Chemba denga nena kuzino ndi msajja mukuru nazaleyo na abana babiri tonna bala bakolo akuba just nena fugula kubera sikusinge roli mukuru wange de wenkola ntia abana bafamanyigane na abana bafa aha olaba clever eh nze chengamba like ndabye reactions zamwe ku YouTube ba YouTube ba goes before eh nyinji abantu mwangu wa okusala emisango je mutakola chi je mutamanya ebintu bya family issues is family issues nze sobolo kubera ne clever jenga inache yanyiza nga saachi mugamba nenga samu nyigiranga kirevaje nga namunyigiranga muonge jalamba osegera chegamba nga obana yenga ine nsonga nga nange enkwatako for example ze clevaje yali mukwano gwange nyo nayachi manye nyo ngovude ne ku Luganda nyo yes era mwagala nyo ndinero ba musiba ine ro yafuna bizibu Northern Uganda nze nanonye omuntu oyagenda na je clevaje bwabanga siti agwenti akatonda Wosegera na mujeyo na mukomyao ne kirabo kya manzi wa nani we chatandikira ku proline. Wosegera nti chengeza ako bagamba bantu bogere ebintu binje eyo. Linda ko katono. Kirevo olaba. Tubulanganye nze size sisala. Nze sibuzabo zambye njogera. Kirevo tubuzeeko. Muna ibanga lyombuzeeko nze mutowo gwa aliyo yagale nyi ali akwagala. Namenye kama vivi mbansi ba makomera. Nafirwa mto wange nafirwa radio nafirwa abantu banji nawe jo badde obadde nebichi nebizibu nkoyi abantu ku YouTube okera ne bagamba mbo ba mwalekerera kirevaje eh oba nafe nango inzokusanga no mwane nga kirevaje atulekerera zembera ntianga ndi machindie nga ninamo nga twauganga ne tugabana ne underwear eh nga we kubide nga ndi mukufirwa ne sikulaba bana ino firwa no tonda ba mune chiruma nebyo byachi bya family ebyo mubije mu ndongo fetuli bayimbi ne tuino bulamu so chengeza ko gamba ku YouTube ya SB4 ebintu bya family muleke bisala yes kireva jya ina we yankwatira ko nga nemereddwa no limba lwange family muve mu ndongo nze nange abaza banyongere ku chinonyo kwecho kati yoyekede ku songa njya ku example njya kugera niba abantu bena batula ku TV zonna njya nchogere nacho mureke kwe kubira mureke kwe kubagiza njya ku example Clever J Muganda AK47 yafa tewazika echo no chinyonyoro ti abantu abana bakera ku machanga batamba
Yamba, nawulideko statement ezo kumawulire zijja nti ekebure yafa nti sagenda kuzika. Nagenda najina na mu taxi. Ya, nanchi nagambye. Najja. Najja. Kugaye najina mu taxi. Nga nakasende zina kwa banga mwana wizo butagenda andi chiru moku wa iliza kubuzo woko bidi ne radio ya fatu waji atinga na yali mga aa radio sasa bila kupa awo kati ya wogami da bantu wa mwabida kwa SB yes anti ulina ya nse mami wange ya faa atesi naona gena kumuzika sinafuna busobo zigena kumuzika so ya chengeza ako gamba mwabantu wabali ku YouTube kwa SB4 nadala mwe sikireva jeobanze bino bya family we have our problems. Let us deal with our problems as a what? Indongo yo tugenda jiba kuba era clever je. By the way, kan kubulira ekintu. Simanye bwacho ogeddeko. Ntinga boga enti obate twasobola obanange. Nange mnayo lumunne mererwa. Ngo msajja. Yes, nafe mutukirize tulemererwe. For example, nze mukuru wange yamenyeka ebigere. Ono tata wange ngovude ku mwami mayanja. Nesasobola nagenda mudwaliro mulaba. Okisegera? Nenne mererwa we nali ne kinyiga. Nenange sagala ate nemererwa alemererwa okujja jendi ate yakomererwe okulwange kwanga fenna tuli bantu tukola ki ne kati endongo yo tugenda jiba kola chinjaga badyagadde clearinga YouTube yeah. Endongo yo back in a music clever j my brother sauti ya pulo sauti ya Yesu yes yeah so basically yeah olaba baba nsanisa nyo kubanga to have inzemu akatola yeah era mpulira smile je mukolanze nji counting eri mukama nanga ba yes njagala kisigale nga tusobola kubanga togera tukukwatagana kati abantu abali eyo kale kinaba nogulire eyo nga bala yes nga there's nothing more to talk about naye banalaba nga ebibala bitubala butubanga rumazo kwatagana ya man yeah otyo lekera otule kulire nnyo bali tubanya mu bitu ino kujjo kula bokula gwene wela usibu na wesu sibu na ujjo tulabe konga boko zolu ali sebo Katunda tuwa detake jimu tukeno kusige nukumeru kamwe bintu evi kusanyo segwanga evi bintu ya family ya mzei mayanja ne mzei bukenya ne mzei yani evi tibiba kuata konya chibagambo kusemba yu bwe muna teka we timari ya mwe ne ndoza ya mwe dogo babanje muziki evi bintu evi mbiveko nafe tuli ingiza makaga mwe tuli ingiza jimu vatu tumanje jimbele haba mkumu tibina na basaziva mwe naba sezi bali mchibuke watu kubagula au restaurant watu fumbi mbele neto tukwa ingi ebisele bimu palaso ebisele bimu nesunga olaba ekigambo ekyo kya mu Bible nesunga kubanga tubisharinga ku nawe oba ne kamilioni mukasira akafa keddembe tutakule nebirala atera bwe twali jukira church ya Holy Family mukona je twagenda fena je twagi munkere era fena je twajandoze dini ya singa otsegera like mpulirango wa relations mukumbadde nkugoberera nga example zo wanga zinzi jukize bintu byenyini bye twasoma nga relating before media nokusaba tebasaba bali kufa basaje baina disapule bifuba by the way komererwe bade sabo ku zikorukungana kulansoka tugenda gena mu byafenga family manyanduzi kere sala twaombe kete sabemu ayi mukama katonda tukwebaza amanyi tukwebaza obulamu n'obuvumbu otuwadde tukwebaza okwantu sacha solo kusisika tuwayamu nga abantu nga abolugana nga abantu abawamu ayi mukama kitafe tusasire tusonyiwe ebi byonna bye twali tukoze erife n'abantu abalala n'abenganda zaffe tusaba tulungamya ate mu ntegeere empya ayi mukama katonda w'ekitiibwa nsaba okulemberekera evajje nsaba okulembere palaso nsaba onkulembere nsaba okulembere n'abantu mwena bali ku nkutukuna batulaba nsaba otwongera amaanyi n'obuvumu otuwa amagezi otuwa okutegeera otujje mu butamanyi otutwale mu kumanya ayi mukama tusaba otekeko ettaala yo otekako full light ayi mukama tutambule nga tutambula mu kweyagaliza paka gye tulutuuka paka lwoli tunyirula mu nsi yaffe muwateeka tusaba ekisembirayo ddala mukama wange bitwogeddeko n'obulumi n'okwekosaŋŋana kwe twali tubadde nako kukomewa n'olwaleero mukama tutandika ate essuula empya tukubabaza
olukungana luno kuba sife tulutegese kama Yesu go lutegese kama Katonda go lutegese tubisabe na tuita mlinya le Yesu Kristo kama wafe amen mwere bulungi okay tuyanziza nyo okubera ngate tufunya akade kano akasira kano silence ya kalendi delda katuswente tekawa yisiza wui uliku SB4 Media subscribe likinga atela sharinga video yenu emirundi lukumi mubitano SB4 Media tugusa ensonga ngabulijo bumalu akoze ku kamera bila bulungi bigambo bino ngensiyo ne ulira omutali kweku kubira obakolo kwanti oli muganda Uganda music industry geze taba yimbi banji yokenyiri ebatta bobe yinyi kati abakuyayanira bebe yinyi ataba inange bigambo biganti yokiriva jita china muchi mulamwa bakwano bange mwe nabagala Uganda bagalisa music ku Uganda tubereba amazima na bwenkanya abayimbi ngagwe kiriva jinjogera kugwe msajja atunze manji twakola chi jetwava nga tetwesobola nga tuli bantu nga batuyisamu na amaaso jukira bulungi brother Clever je najja igokola production najja yimbire gwanga ni lwali olimba lumulu okalu akuba boti tubanyimiriza bwani ni migere nga mazoko na computer I know nga ngojono na kwao yotta capital kandi na chibiga gaye ndisime ibono bono wali wana jigira te dalala wali yotta capital ne chenjo kubagamba Clever je nyimba zonze nyimira nsi ya leta mama manzi wanani ne ndala neze manzi wanani gwensingo ku HT wangola mama mia bazija ko ne nkofira mu bala ne mbandi mupate yona abantu bano benyini nyini njamba jukizenti mukama wange oba muganda wange oina etafali yogata ku industry ya music ya Uganda olirina kitiba cha mukama yes olina etafali yokola chi dwagatako abantu ne babala atani badene badene bana Uganda namwe muina omulimu ogu oguza amanyi mu bantu bamwe natundu mukwana ndu wakulaze ku comedy sone ne unyane bagamba ibulijo baliwa ngana babambuza ndu bulijo ndiwa neba ne bantu afe nabo bulijo muliwa ono musajja muimbi wa gwanga yayimba kamije njagalo ko nawe ochitune muko ntabantu no bajja batch signinga gwe munene we gwanga naye abana ndeka nkutikira mayinja kakati waliwo issue eri mudiro manzwana na mutunda milioni 2 Nsi era mutunda bilioni milioni 7. Kakati olwalero Fresh Kid album ya jitunze meka. Olwalero Fefe Busi album ya jitunze wa. Kati gwe muliro ogugenda okubaluka. Gwe bakwetagira okubanga otakula takula. Tubayambe kuba na abajja abaleko ne batundira music. Obulidde olwalero gwe muliro oguli mu Uganda. Amina. Tubasikiriza okuyimba nero tubateredde yoki. Miwatwa. Ya. Nenga bakwano fena abatula abalungi bana Uganda mwenna abatula babavunana mbulu achi kamilioni yakola wati lwachi wawula ebiri ebya fami tubiveko ne lwachi walekeria muganda lwachi wakoloti abyakola bitya namu namu mwamule kulira sinzenzeka era tuli basanyu funyote omukwano gwakoze chi gwaze okutandikira kufe namu mugatiro oko ofuna bulungi mwaniriza na abantu atamanyi kuyima ne babalumi omutwe ne mirane panado abasajja abahimbi babano mwaniriza aba basa mwasabye kolabo mukama awulide yes nange mfulide yo kusaba ko ekivuru bachi tan doctor legend gwanga mujje mpoze live producer ba wayangu ngoma ya fetu ya jikuba tujje live ish nkutide mpologoma kuchi kumpologoma tresa ngiyo yeah.